era n'okubeebaza olw'okubayita ate era ne mubeera nga mukkiriza ne mujja mubeerewo mutuweeseza ekitiibwa era ku lw'ekyo tusaba Allah abeere nga abawaamu irimu nyingi nnyo nga bwe mubiwulidde ate era abawe empeera enzijuvu ey'okujja kwammwe mu kifo kino inshaallah. Mpozi akaseera nga bwe bampadde akatono nnyo nsaba ntwala omukisa guno okwebaza era dayirekita w'essomero lino Sheikh Salim Bosa olw'okubeera nti mwana wattu yakirowoozaako wayizi okubeera nti atandika essomero lino erya Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Essomero lino we tuli olwaleero tuyina tricurriculum, amasomero agasinga tuwulira duo curriculum oba single curriculum, naye eryaffe okubeera eryenjawuloko fe yaffe curriculum erimu bisatu nti tuyinawo olusoma olwa secular studies ebyensi ebyoluzungu, tuyinawo theological studies okwo nno mwana wattu ne tumaliriza nga tugaseeko ne Qur'ani eyekitiibwa, tuyina tahfidhu mu mbeera eyo. Kale n'olw'ensonga eyo sinza kuteebaza Sheikh director olw'okubeera nti ye yakirowoozaako okuyita ku basinga obungi n'abeera nga atuteekateekera mu mbeera efaanagana bw'eti. Mpozi sinza era kwerabira kubeera nga neebaza bamasheefu baffe abalungi ennyo mwenna abatindiza eŋŋendo ez'enjawulo okubeera nga mujja ate mutuuse eri abasiraamu oba eri umma eno. Basheikh barakallahu fikum. Basheikh abasinga batudde wano abamu bulijjo tubalaba bulabi ku social media oba ku TV, naye olwaleero Allah akitukoledde n'abeera nga abasembeza wano mu mbeera efaananye bw'eti. So tubeebaza olw'okubeera nti mutindiza eŋŋendo ne mujja mubeereko kye mutuuse eri umma, tusaba Allah akkirize era abamalire. Mpozi bwe tuddako emabega ku Salfa Islamic Day and Boarding Primary School, essomero lino mwana wattu nyinza okugamba nti it is a home away from home, essomero eribudaabuda omuyizi mu mbeera esemba y'okuba ennungi. Nga nno ne ku lw'ekyo ojja kusanga nti tulina abayizi abamu we bali wano, abalala kale baagenda okuwummulamu, naye abali wano sitwabakaka okubeera nti basigala. Naye abaana bano baatusaba baasaba bazadde baabwe nti amami dadi nze mundeke nsigale ku ssomero, ebyokuyiga wano ku ssomero bingi nnyo, sinaakumenyera ki naaleka ki. So essomero lino nga bwe mulirabye tukyali bato, twetaaga okugaziwa, naye ng'ate okugaziwa kw'essomero lino tewali muntu yenna mulala gwe tutunuulidde okugyako mmwe. Mmwe abasiraamu, mmwe bazadde baffe, mmwe bannaddarusu. So ntwala omukisa guno okubeera nga mbakubiriza abaana mubaleete basome. Era mu mbeera eyo yennyini njagala MCCO onzikirize mbeere nga mbanjulirayo ku bayizi baffe abatonotono abaliwo wano. Abayizi baffe abali wano mwangwe wano mbawadde dakiika emu nga muntuuseeko. Buli muyizi wa Salfa Tahfidh Secular Theology jangu wano yanguwa. Mu bayizi bano nga bwe batambula okujja wano, essomero lino ssomero tto lyakatandika, abannanyini kitundu balimanyi n'abavudde ewala kati bategeeze. Naye mu mbeera eyo Allah atukoze obulungi obutenkanika nti mu kaseera mpaawo kaaga ke tubadde wano, Allah atuwadde ekyengera nti mu bayizi be tuyina wano tuyinamu omuyizi eyakutte Qur'an ey'ekitiibwa okuva ku lupapula olusooka paka ku lusembayo, byonna yabitadde mu mutwawo. Ekyo tekyetaaga takbir, eyo yokemala. Allahu akbar. Era omuyizi ono siyinza kumulyazaamaanya kambeere nga naye mubanjulira oba oliawo wabanaabawo ayina kyayagala omubuuza. Kati bano be bamu ku bayizi abaagamba nti afe tetuddayo waka,
kambabuli nsonga sawa ya kadebabu nsonga lwaki abayizi bano basalawo okusigala kubanga olw'obufunda gwa kadde naye olw'okuba nti tekyebeereka kambabulire bano abayizi be mulaba omulundi gulinga twakaggulawo bwe tuti COVID yajja na breaking out so abayizi abamu bazadde ne banguwa mangu mangu ne babatwala abamu ne basigala naye abaasigala mwana watu ebbanga lye baasigala wallahi abaali mu yasaluna bagenda okuva wano nga bawezeze ejjuzu meka bbiri n'ebifaanaga n'abasingako waliwo n'abalina ejjuzu ettaano n'okugenda waggulu kati bano abayizi baagamba ffe tetuddayo waka naffe twagala kwongera ku ki ku Qur'ani yaffe tebeetaaga takbiira awo omuyizi waffe ono allah gwe yasaasidde n'abeera nga yakutte Qur'ani ey'ekitiibwa sengerako wano Rayhan abazadde baffe bano abalungi bannaddarusu abasiraamu umma yonna ekulabe batolere ku salaamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu atuweemula okutuwaamu awo sheekha agambye nti atuweemu n'okutuwaamu awo sampo sampo eno bagambye nti ne mami we waali era musaba tutolere ku salaamu mami wa Rayhan tutolere ku salaamu mumulabye mami wa Rayhan takaabirwa nnaku naye essanyu liyitirira so ekyo omusiraamu yenna alyawo nga yandyagadde okubeera ng'akituukako ekigambo kiri kimu oba solutioni eryemu Salfa Islamic Day and Boarding Primary School wano ku kasozi we tuteredde kale sheekha omu yagambye nti omuyizi ono abeere ng'atuwaamu simanyi oba atuweemu wona waayagala atuweemu wona waayagala weeroboze sheekha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم بارك الله فيكم وجزاك الله خيرا so oyo y'omu ku bayizi baffe abasomera wano mu tahfidh Qur'ani yonna ku eri ku mutwe ogwo so wenna ali eyo ng'oyinza okyegomba ekyo oli mu kifo ekituufu ku ssaawa eno mbadde njagadde abayizi bano mbalabeko obulabi naye be mulaba bano abambadde amakanzu bonna bayizi ba tahfidh abamu ku bo abataliiwo bwana wattu engeri gyeri Ramadan bali waka basaaza basiraamu ku mizikiti egy'enjawulo so bano abaasigala wano nga bongerako bokambayite buli omu agenda kututolera salaamu atugulire ejjuzu zaina agabwe agenda kinaamala kijja kumala
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي إبراهيم أكانغانه. أما يعنى إبراهيم أكانغانه في مدرسة سلفا إسلامي دي أن بريمير سكول نجز مساو. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يعنى زين الدين كويس. يعنى سمي لك سلفا إسلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمان يا جانج زم سينغوز ريان محمد من جزء السب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمان يا جانج زم تواب دراهم ريان من جزء التام. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من يقال ينزل عياد مسلوكة من الجزء كل نبي. جينا كل جينا كوانو ونجابي مسلوكاني رياني ono yadda kuono abadde atuje wa mashaallah oyaji maze kona ina 12 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum. Amanya Zis Maria Rubika. Thank you very much. Masha'Allah. Barakallahu fikum. So awo bebamu kubayizi betu ina abasigalawo abalala bagenda kuswaza tarawih misikiti ejenja olonga bwembategezeza. Okay, what do you know no muwala jana mbade mwira bite? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naye gaimze la bosa mubashira. Sina gakoa na. Neji zukumi na mkari. Okay, barakallahu fikum. Oyo nabosa mubashira. Ye muwala ye kaya sigalao. Mune ya agenda. Na yu ya ineji zuze kumi na mkari. So insha Allah. Ya kube ilanga. Kakati mwenda wefanana wetio bakadde bange nsaba mbategeze bigambo bino bibiri nsoka kazindalonka dize MC ekina sokera dala mu kifo kino ekya Sulfa Islamic Day and Boarding Primary School tutegese olusoma olwa holiday buli tamu buli mwaka nga muta mu holiday muno tugenda kubera nga tusomesa abayizi abaffe abawano wewawo tusazeewo tugateko n'abayizi okuva ebweru ffe tetufuddeeyo oba omuyizi asomera musomero ki oba musomero ki tukimanyi nti abasiraamu abamu bamanyi okwebuzaabuza ti ate abaana tumanyi standard biki so ne mubatwala mu senti sepiriyani simanyi biki naye mu luwumula tubateereddewo program nabo babeere nga basobola okubeera nti bagattako ku busiraamu bwabwe bajje basome Qur'ani n'ebirala ebinaaba bibaddewo byonna kubanga ffe tusomesa omuyizi ali holistic ajjudde so tugenda kubeera ne program tusomesa abayizi mu buli luwummula omwana takusomera oli eyo omwana tamanyi kusala omwana wa senior 4 senior 6 omwana mulete atudde simanyi vacation senior 4 mulete senior 1 senior 2 mu holiday abayizi mubalete babeerenga bayiga edini yaabwe olw'ensonga nti if not now then oba d simanyi naye nga ebintu byetaaga kukwata mbagirawo ng'obudde tebunnabakola ki otherwise Allah ayinza okujjulula nga totandiseeko naye kati gwe saba Allah akuteeke mwabo abatandiseeko first term oluwummula lulabika abamu lubagenzeeko naye next term second term tujja kuba wetuli abayizi mbaleete ku holiday program nga babeererawo ddala third term mu luwummula olwo oluwanvu abayizi mubaleete babeere nga basoma mpozi n'ekinaasembayo brochure zaffe ziizo abasomesa bazibagabira naye ekinaasemberayo ddala nve wano nsaba mukkirize mbalage abamu ku bamasheekhe abasomesa abaana bano abakola omulimu guno ogw'ettendo okusomesa abaana si kyangu okukwasa omwana Qur'ani n'agimalako yonna wallahi si kyangu so abasomesa baabwe bwe mba nga temubalabye mbamba lyazaamaanyiza asookerwako yenze assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya gange nze mpyangu Shawwal Musa ngandi musomesa musomero lino eliya Salufa Islamic Primary School. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya mzammil Salman Salum Panise ngandi musomesa wa dini ku Salufa wano Islamic. Wakibarakallahu fikum abo feba muku basomesa ababa yizi bano waseka Brahman simulabye wali waliwo seka ne baseka abalala abagenze abamu baina mizikiti ejiriye walako je basaza tarawehe sote basobola kubera na fikati mpozi no musomesa omulala ero wabayizi bano bemulabye asembera yo dala naye munzikirize muyita abatolere ku salam Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Norens wonge yosi nza kuongera yo biinji nyo. Kuro kubanga anti akade tekari kusaidi ya fe. Nisaba wa mukiriza kazindaluka nukadize MC. Haberinga atambuza program. Ngabu ya tese tese. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.